mwende Njakuza ye wambo ingo kuma Matimaza ulichone kugamba ko Na ye kuringa to ingo mwinga tamangisi mwende Yeah.
ruddo ifanana ko bweti ebadde ruddo okubeera mu Uganda yes jalo okwebaza nnyo abafrigo okwagaliza banna Uganda ebintu ebirungi ate mbiseera ebizibu ate ne neeyanza nnyo omusajja oyo we Congo asobodde okuva mu nsi yaabwe najja tusanyusaamu ate naye erabirako ku ssanyu mpulidde nga ebimu ebigambo byayogera bimulaga nti ne Kabaka waffe amanyi nti mwali mu nsi muno nekinsanyula nnyo abantu abangi nnyo bensanze wano nga ndudde okubalaba ate nekimba n'amaanyi nga Ssaabasajja Kabaka yakwogera ku bigambo bya federo ne mpulira essanyu lingi nnyo ne ngamba for example abantu abangi bwe bati abantu omuntu navuma mu kisoba sola y'akagambo kikiba kiyitirivu nyimba nyimba zaabwe lwebawo mbadde sibeera mu bikulu byabwe ebimu n'ennyimba nyingi ezinyumira ze bakubanga jimu wange olumba lwa jimu wange olumanyi ne mpulira n'omulere gwa matovu lwagufuuwa ne mpulira essanyu ate n'omuyimbi omupya gwe ayakaba joininga edia we is a wonderful singer. Okay. Owulidde nga akutte mbabiro buli omu bw'abadde ayimba nenebaza nnyo ne honorable Magola yandibadde agamba nti kati nga bwe nafuuka member of parliament ate ekindeeka mu Afrika naye omutima gw'okujumbira ekintu ekyamutunda gumpadde amaanyi mangi nnyo nga nkuba omulanga eri younger generation buli kintu kyonna omuntu kyaba ayingidde afube nnyo akiwa amaanyi era akiyagaliremu twogere ku nsonga ya copyright law olowooza abayimbi amaliamenti enasobola okumendinga copyright law negiteeka mu nkola paramenti esaana eyimukiremu eyamba abayimbi baffe kubanga abayimbi baffe bewaayo okuzuula ennyimba ennungi nebamala n'ebiro bingi wabula tibeebase bagezaako okuleeta ekintu ekirungi eri public naye omuntu naava n'ayagala abba oluyimba lwa lweyagaliremu era alufunemu ne ssente nga talinange ntuyo zonna ze yatuukako kikiba kituufu ekyonga munamateeka nandyagadde gitteeka ebyo byamugizibwa okuyisibwa osobola okuprotectinga abayimbi ab'enjawulo wali oyogeddekoko n'abasajja nga tayudamani ekyo nakuwula ku nsonga ya federation nga gwe munabyabufuzi omutendeke ate mukwano gwange nayogerako dda naye ne mugamba nti era nja kugezaako nnyo okuyamba okulaba nti afuna ekituufu mu paalamenti ekirungi mwogezi mulungi ekisobola bulungi okukola eddoboozi mu paalamenti newulikika that is also very important ng'ogyeko afugo bani amuyimbi ki gw'osinga okunyumirwa mu ggwanga uganda nali nyumirwa nnyo mukyala Kanyomozi yes nyumirwa nnyo Mpologoma nyumirwa nnyo Misaki nyumirwa nnyo omusajja ono w'engonge owe Kakuuto MP Lutaya ne mukyala we those are beautiful singers Cindy ne Shibo mumanyi ne mumanyi ate Cindy naye mumanyi tulaba balinawo kabata akatonotono akagenda mumaaso bonnani bw'osinga okwagala ndi kabato siketaagisa but it's not necessary. Wabadde njo ne mpulira nnyo situago ye ebadde wakati wa Kenzo n'abayimbi abalala ekyo tikyetaagisa operfomi ne Chameleone operfominga bulungi kolaga ne banno bulungi nabo bennyini basobola okutunda nga bakoze show zaabwe competition yandibadde yaki